Tumatunga bulijjo omukulu Bobi Wine yavaayo n'agamba bannayuganda gwe inzoloza tebikwatako naye kiri mala kutuuka wuwo olumatu otegeere ekituufu kiri ki era ng'ate oba teweerwanyeeko nga bwe nsiba mbagamba nti tulina okwerwanako nga bannayuganda okubanga tutereeza ekizibu ekyatujira mu ggwanga lyaffe era kyaddaaki ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Facebook omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti waligo Ronald w'emyaka asatu mu munaana y'omu ate ku ba victims ate mwatu aba NRA omu ku gwe basobodde okuba ng'ate bakuba amasasi imagine omuzadde n'atuuka n'aleka abaana be abasoba munaana naye ng'ekimukubisiza amasasi olw'okuba ow'amagye ayagala ayitewo ate nga n'oli owa boda naye ayitawo ate mu mbeera eyo Bobi Wine agamba nti essaawa zino nabo tusiba tubagamba tibulunaku Museveni afugisa mbeera ya kubanga anyoma abantu na kubaako ngeri gya tulugunyamu abantu olw'okuba nti teri ayinza mukuba ku mukono olw'ensonga nti bannayuganda ensonga zino abamu balowooza nti Bobi Wine yeka yalina okulwanirira abantu ne beerabira nti ate ye yakola omulimu gwe ogw'okulembera olwo ate abaali balina omuvaako emabega nabo bamukwatireko bonna ate basirika n'abagamba nti kimala tuuka wuwo ate mwatu n'otegeera nti ensonga ziri siriyasi waliwo ekitali kituufu mu ggwanga erya Uganda n'agamba ate nti tetuyinza kubanga ate mwatu tudiringa ne cause nga tetunajjayo guli omulandira ogwa ddala osegera tosoa diringa na bubonero nga tetunajjayo guli omulandira ogwa ddala ogwa genuyoweri tibabula Museveni n'agamba bannayuganda nti yonna kituufu gye muli muwoza ensonga zino za politics era mutya ne musirikira ddala okuzoogerako naye gye mukoma okusirika bijja kutuuka ewammwe mwagala temwagala buli omu kiba kirina omukwatako okuba ng'ate alwanirira ensi ye eya Uganda agamba nti kati omusajja wuuyo yabadde osanga ebya politics tabirinako osanga tabyogera nako osanga yeebererawo mu nsi vuga boda na kulabirira abantu be naye kati laba gye yagwiridde mu wamagye n'amukuba amasasi n'amutirawo naye nga ate wamagye ono polisi egezaako munoonya naye ng'era tukimanyi niwe nabe mufunye teina kyegenda mukola kiri awo kubanga bizze biberawo. PROJOURN Media, likinga, commentinga, and subscribing.